Ebule ennaku ssatu zokka tabamiruka w'ekibiina ekigatta ebibiina by'ebikonde byonna mu Africa ki Afric Boxing Confederation atuule mu ggwanga lya Algeria mu kibuga Algiers. Mu tabamiruka ono mwe bagenda okulonda abakulembeze abajja ab'ekibiina kino ki Afric Boxing Confederation nga muno mwe muli ne Pulezidenti. Abantu basatu bwe basoboddeyo okuvuganya ku bwapulezidenti nga muno mulimu Fahad Abdul Nur Fazil ono ng'ava mu ggwanga lya Algeria, Batran Mendoga ono ng'ava mu Cameroon, wamu ne Munnayuganda Moses Muhangi. Abakulembeze b'ebibiina 47 ku bibiina 5 bwe bagenda okwetaba mu kalulu akagenda okubeera mu ttabamiruka ono ku lunaku olw'omukaaga. Era Munnayuganda Moses Muhangi agamba nti singa tewabeerawo kikyuka kyonna akalulu kano ayolekedde okukawangula kubanga alina enkizo ku bantu abalala bavuganya nabo. Subira okubeera Algeria mu kalulu ke tugenda okubeeramu akalonda omukulembeze w'ebikonde ku lukalu lwa Africa. Era nze Munnayuganda asookedde ddala okwesimba ku kifo ekyo tekibangawo nga ndi wabikonde okubanga nesimbyewo ate ne nkwalifying okubeera ku shortlist. Bangi bali baagala entebe eno naye baalemererwa okutuuka ku shortlist. Naye nze olw'okuba nti ntuuse ku shortlist eyo kitegeeza nti mu butuufu nsaanidde okukulembera naye tuli basatu balina kulondako omu. Naye ne bwe mba siise mutugeze kitegeeza nti olwedde nina matiriyo esobola okubeera omukulembeze ku ddaala lya Africa. Naye nina essuubi ly'amaanyi nnyo nti ngenda wangula akalulu kano era mbe nga nnyingidde mu byafaayo nga Munnayuganda asookedde ddala okubeera pulezidenti w'ebikonde lukalu lwa Africa. Ekyo ngenda kituukiriza ku lw'omukaaga. Muhangi ku myaka 35 gyokka gy'alina akulembedde omuzannyo gw'ebikonde mu Uganda okumala ebbanga lya myaka 5 era ng'alina eddaala kwagutuusizza omuli n'okuleeta liigi y'abannantameggwa mu muzannyo guno eyitibwa Uganda Boxing Champions League. Ona tubulidde ebintu byasinze okwesigamako nga noonya akalulu mu bibiina eby'enjawulo mu Africa. Sito yange yesinga obulungi ku manifesto z'abakandidetisi bonna ezibafulumiza. Ekigifuula ennungi nti njogera ku bintu ebiruliyo ate ebintu byentegeera ate ebisobola okukyusa omuzannyo gwaffe. Okukitegeera obulungi nti bwe najja mu kukulembera ebikonde 2018 Uganda alina ebizibu bwe bityo. Twalina ekizibu ky'abasponsa, twalina ekizibu ng'ebikonde tebiyingiza ssente. Twalina ekizibu ng'ebikonde tebiri ku ground nga tebakyabyogera nako biringa ebyaggwawo. So ne nkozesa amagezi ge nina ne ttiimu yange gye ntambula naye tusobola okukyusa omuzannyo guno. Era ne kulukawo lwa Africa nayogere ku kigambo commercialization. Kitegeeza nti omuzannyo gwaffe gulina okulekerawo okusabiriza. Tulina okuba nga tusobola okuyingiza ssente ffe ng'ab'ebikonde nga tubijjamu ati waffe. Moses Muhangi ayagala omuzannyo guno ogw'ebikonde guyitimuke olwo Africa ne Uganda basobole okuganyulwa mu bitone by'abaana baabwe. Era ng'omuwanguzi olunaku olw'omukaaga wakati w'abavuganya abasatu wakudda mu bigere by'omukulembeze abaddeko okuva mu mwaka gwa 2017 Omumoroko Muhammad Mustahaseni mukulembera ekibiina eky'ebikonde ekya Africa. Mubufu bwebumu Muhangi atunuulidde okulondebwa ku kakiiko akakulembera ebikonde ku lukalu lwa Africa mu kibiina ky'ebikonde ekya Africa International Boxing Association ekyakazibwako erinnya erya AIBA. Saikasin Sekalala, CTV, enjuba egolobye. Atandise okubeera nga Ladies and gentlemen,